Oli mukulaba television ABS ekuumuza ebirowoozo. Kigudde waani? Bya Katonda John Peter ng'ono musumba w'ekkanisa ya Local Ages Family Ministries e Namutumba yagombeddwamu obwala poliisi ya CPS ng'avunaanibwa kufera mwagalwa we amanyiddwa nga Nasubuga Alice ensimbi eziwera ddala obukadde 60,000 ng'ono okumufuna yamujja mu kitongole ekimu ekinoonyeza ababeezi. Kigambibwa nti ono oluvannyuma lw'okufuna omukyala mu kitongole kino yamutegeeza nga bwe yalina looni olwo ye kwe kugenda ku akawunti ye n'ajjayo ssente ng'olwamala okuzimuwa n'amubulako. Nyanga abaagalana n'oyo omukyala mu maaso awo nga n'omugamba nti olina looni byagala okkiriyalinga kubuulira omugamba nti olina looni gyoyagala okkiriyalinga n'omugyako ssente obukadde bwali 6,000. Kyokka bino byonna omusumba ono abyegaanyi n'ategeeza nga ababyogera bwe baagala okumulemesa omulimu gwa Katonda ng'alina ensimbi ezimumala nga tasobola kudda mu kufera bakazi. Ekisooka ebyo byonna bigambo bya bulimba, bulimba buwedde emirimu. Mukyala Nasubuga nti alina ssente yonna gyampa ninteeka kawunti yange. Kawunti yange nagiwa poliisi erimu Equity Bank. Kawunti yange nzi kisooka ndi musumba ate kisooka ndi musuubuzi w'ebirimu. Ssente obukadde 6,000 si ssente gyendi ziyaawo ziwunyisa kuba ndi kisooka ndi musajja muto ndi mukozi. Ayongerako nga bwali omusajja omufumbo nga tasobola kugenda mu kitongole kunoonya mubeezi nga kino kikoleddwa okumwonoonera erinnya kyagambye nti tekigenda kusoboka. Fumbo kumanya 17 nzaliddemu abaana 4 abawala 2 n'abalenzi 2 mukyala wange mwagala nnyo so ekyo nakyo ndaba kikintu kya bateekateesi kumenya obufumbo bwange naye ekikulu nti bajja kubusobola kubanga obufumbo bwaffe bufumbo bulongoofu. Ayongerako ng'omukyalo ono bwamumanyi ng'omugoberezi we nga yeetaaga n'obuyambi ekiraga nti ne ssente ezo tazikwatanganako. Naye nze sitya naye nga wali omumitinzeeko before. Mukyala Nasubuga ali simumanyi bulungi sisagamba nti simumanyi. Omumanyi nga? Mumanyi ng'omuntu, mumanyi ng'omukkiriza, mumanyi ng'omuntu muna Uganda mulokole. Atwala poliisi ya CPS Kitaka Surait akakasiza okwatibwa kw'omusumba ono era n'ategeeza nga bwe bagenda okwongera okunoonyereza ensonga zino n'oluvannyuma avunaanibwe. Ne bafuuka abaagalana mu maaso awo n'amugamba nti ayagala alina looni mukyala ono n'akwata obusente bwe bwonna bwonna bwe yali ayina n'abumuwa era nga twamuguddeko omusango gwa bubbi. Semambo Joseph yakusakidde eggulu eno ku lwa ABS Television. Banya 17 nzaliddemu abaana 4 abawala 2 n'abalenzi 2 mukyala wange mwagala nnyo.